Zakubuza ko siri mulala nze umkenkufu yenyini Julius Nyanzi umukenkufu mbakenkufu afuse saba kenkufu okuva mu Prof Bioresearch ku Equatorial Mall ekisenge 1522 nga bwe tukakalabiza emirimu tuza tutambula tutambulidde ddala era buli lwa Sunday saba musanvu n'ekitundu abantu bonna babeerako bagamba nti tusubwa mboozi za mukenkufu. Mwebale nyo mwebalire ddala. Era mbatumiddeko nnyo yonna gye muli abali e Rwanda, abali e Kenya, abali e Bungereza, omanyizi n'emboozi omukenkufu ziri international zirabibwa mu nsi yonna. Gwatannaba ziraba emboozi obeera ku bigo biganda. Ate sina by'abantu biba bya mbuzi naye emboozi omukenkufu zitambulidde ddala. Era mwe abazigoberera mu mpapula z'amawulire nadala mu lupapula lwaffe luno oluganzo lwa Bukedde olwokusatu wiiki eno twayogedde ku mpirivuma. Sunday wedde twayogera ku ekyo kyennyini ensujju, kabuto k'ensujju akasufu, pumpkin seed oil, ne nkugamba kano kacyaginga battery era kiri ku record nti mu Uganda yonna omukenkufu ya musajja kyasigaza battery towakana battery ye ajina kubanga ebintu abiri wakati ali ku source era nawe ayagala obere ku source ucyajinge battery at least ezigula yakawa omeme zibule naye ateke yakawa obutonde abereko kintu kikuru nnyo madamu mama ali eyo nakugamba kabuto kensuju kajja kuyamba okudda mu feeling mama wulira omukyalo oli yagamba nti zaidi mu feeling mwenyini nawe okomewo of the feelings. Neurwalero njagala era twogere ku kintu ekyebyafaayo ekirala ng'ekintu ekyo kigenda tuyamba okulaba nga tugaggawala n'okwegobako endwadde kubanga endwadde zitumazeeko ssente. Ekyo ky'amazima kiri ku likodi, endwadde zitumazeeko ssente era bw'oba oyagala obwavu mu bantu balwaze naye tetujja kukkiriza Babiloni twagala bajjewo obutalabaani tetujja bakkiriza kutulwaza bwe tutyo. Lwalero mbalekedde omunnyo gwe bayita Epsom salt, munnyo gwa byafaayo nnyo. Omunnyo guno gwavaawa? Omunnyo guno Katonda yagutonda nga bw'olaba bwe yatonda egundi yaffe eno ekisula ekisula abantu bangi nnyo ekisula bakitegeera mu kiwente mukikozesa abalamu kikozesa okugonza ebijanjaalo naye omunnyo guno gusinga kubeera mu Bungereza akalo bakaita sari sari mu Bungereza naye era ni wiche wedi nabadde ndaba n'abakyala wa Bungereza kwini ngagenze okulaba empaka z'endogoyi prime minister wa United Arab Emirates endogoyi ye bwe yasoose okuwangula kasente muzanyo gya kigagga tozanya na kuzanya bagagga bayina emizanyo gyabwe nawe inokola sente nokuwuliriza emboozi z'omukenkufu kufune kasente otekewo empaka wano ekikulu kye twalinawo ekyamaanyi twalinawo mpaka za mbuzi era embuzi wazirabanga embuzi nsiru naye twagala tubeyo n'empaka z'endogoyi naye omunnyo guno guli nnyo mu kaala ako ke bayita sari e Bungereza naye ate nga ne mu Isirayiri omunnyo guno mweguli mu mazzi ago amazzi ago bagayita Dead Sea naddala kugamba amazzi ga Dead Sea ennyanja eyo Dead Sea ennyanja yokka etayina gundi kugamba channels teina migaji furumamu chovula ba ya runyo na henge chilimwe chukuru munyo guno ogwa magnesium guli mu Dead Sea kati omunyo guno begubanga guli mu Dead Sea era abantu banji bagenda yo ne banji kayemu ebigere mu Dead Sea bavemu obutwa tebayita detoxing chintu chukuru nyo chokuwezamu obutwa era ne Yesu Mesia yatambulira ku nyanja ya Dead Sea yajitambulirako ensi yonna n'ekubengalo paka na katu kyatende ekyamagere ekyo naye nga ku bimu ebyamuyamba okutambulira mu Dead Sea gwali munnyo guno gwa Epsom oba ogumanyigiddwa nga magnesium kugamba guno omunnyo gujjudde ebitundu 9/10 magnesium era oso oguyita magnesium salt owo obutonde sigambye mugende mudduke wali wa mama naaki mukadwaga store kate mu mube mpekeze nedda togera ku Epsom owo obutonde yayamba Yesu okutambulira ku mazzi kati gwe nawe togenda kutambulira ku mazzi tojja ku challenge nga Yesu Mesia naye gwe ogenda kunyika mu bigere kubanga omunnyo guno
Bonye kamwe bigere. Nali wano e Kenya banange bana Kenya abakenkufu manye kati nafutse saba kenkufu ya abakenkufu be Kenya ne bampita ne bangamba saba kenkufu soko jola be nengenda yo ne bandaga rwazi rwabo kipui ebaluita kipui ne bagamba guno munyo bagweta Epsom era bwe ndento ne njija ye bibuloka byange ne bikubamu nsane eno gwa Kristo guringe chisula bwe gucho lwakuba gwo gutukula nnyo kati omunyo guno osoguddira ebijiko 10 nobiteka mu mazzi agabuguma oba peiro funa peiro noteka mu bijiko 10 ebya omunyo guno nojuza wa mazza agabuguma sagocha ozo kuteka mu agocha no ngangala neiba na agamba chechigenda maso wa neiba teka mu bijiko 10 nebya viniga 10 webikiremu chija kuyamba okujja mu obutwa mu bigere ebyo omanya ebigere byaffe bivunda ebigere byaffe birwala chovola bwo omuntu anafa ebigere bebisoko okwononeka kubanga ogenda okulanga ebigere binyogoze ate nekyala ebigere byaffe birwadde tulya nnyo kakicha omanyi dustbin y'obulamu bwaffe omubiri tegukayana naffe bwoli ebicafu gukanyuga mbigere chovola babannaffe ebigere byebisingo zimba era bannayuganda barwadde amagulu amagulu gabaluma ebigere birwadde kati wabuhi n'embeera y'ebigere ebyo nyikamu ebigere ebyo okola kibayita foot detox vakwene yaba China yechuma ate science well simutegera ne foot detox obutonde yono yotekamu ebigere ebigere ebyanga bivamu obutwa kati gwo omukyala w'olubuto oyina odima bamanya abakyala bazimba ebigere teka munyika mu ebigere ate mu malo binyikamu wanoteka wechiwere ekinyogoga omusabe guna ava mu bigere biringa gubugumi bugujja kwambuka gufune obunyogovu omanyi gwaganya okudduka mu bwongo kusobola okunyogoga bugujja usanga nga ku mutwe gunyogoga ate guddeyo wansi gubugume ogenda okakana ng'ebikyafu obigobye kye bayita foot detox era mu mbeera eyo omunyogono gwa byafaayo nnyo guyamba nnyo naddala abantu abalumu amagumba abantu bano balumu amagumba ogenda n'obasanga kupaka enkadde ng'ava kupaka enkadde agenda kupaka empya atambula nga mulinya wa gosi atambula 1-2 atya okuteeka ebigere wansi bambi ensene ekaluba omanye ensene ejjudde olwazi ekaluba nokakana amagulu gamuluma kubanga amagumba tegakyalimu kalishamu kyekituletedde amagumba okugwamu kalishamu tulya nnyo ebiwoomerera omanye buli woolya ebiwoomerera ebingi omunnyo kugamba omubiri kyegukola nga gujjamu kalishamu magumba nga gukozesa kalishamu oyo okendeeza asidi asidi oyo aleme kwokya butafaali bakiyita neutralizing mu lundimi luyo olunnabuddo naddala abayitayo kati mu mbeera eyo bw'oba olina magnesium oba ng'onywayo akajiko ka omunnyo guno gwa Epsom gukendeeza asidi oyo gwandifunye kugamba mu kifo ky'omubiri okwata kalishamu mujja mu magumba omubiri gukozesaamu magnesium oba Epsom salt okukendeeza asidi nokakana nga amagumba gasigadde malamu ng'otandika okutambula bulungi manya abantu abo abalumu amagumba batambula mpola era bwe bakyasinze obulira mu paaka anti atambula 1-2 tap tap ate ogenda okakana nga munnambulese genda olaba nti ate paaka tekuli bizindaalo nti banaakulanga vako ene namugongo eno gye twabadde nti basulukuteka ku bizindaalo okwewala okubulira mu kibuga e Kampala olw'amagumba agakuluma funa Epsom salt teka mazzi nywa ate ngwe nawe yesiba olubuto gujja kuyamba nnyo kusumulula olubuto kubanga Epsom ajudde magnesium kugamba mu lulimi oluna science Epsom ye magnesium aina magnesium mungi nnyo tundi kyenda ku kikumi ajja kuyamba kusumulula olubuto abantu bano bali anya ebikomando ne balowooza banafuka bakomando niyo bo kamando obugwawo ng'agenze mu toilet ngagenda olaba ng'afulumye obuntu bulinga buyinja nga bwambuzi awogganira eyo genda okkakkana nga n'ekyenda kifulumye tobeera mu mbeera eyo nywayo ka Epsom salt olubuto lugonde oyitawo obuyisi mangu naye gwe ogenze mu toilet ya muno omusabye short call ogenda okkakkana mwekuta amatayi anti short call yo yafuuse over call yavudde mu short nedda mu long nedda mu over sawa namba oli mu toilet okola yoki olubuto lwesibye ojja nnyo ebikomando kati sumulula ebikomando byo n'ebikyafu byonna ng'onywa ku munnyo guno gusumulula olubuto ate olw'okuba nti ogwo laba gwa kabi gusumulula n'ente
ente zesiba embuto era naddala bano bannaffe abeeno mu West ngina ne mbawulira nga balina emboozi zaabwe nti embuto zange zaalidde obuveera nze emboozi sizibeera siza kikenkufu ente bw'eri akaveera tokaayana najo kwata omunnyo gwa Epsom oba guno ogwa magnesium teeka ebijiiko 10 mu lita y'amazzi agookya ginywese gukonanga laxative gugenda kubba ebikyafu byonna ebiri buli kiri mu kyenda kifulume ogenda okakananga akaveera bakaddukanye gwalina embuzi yo amanye abaana balina ekyejo abaana bano omutuma Barunabba genda oleete ebikuta tayagala kulaba bikuta ayagala kubeera mu tayagala leeta bikuta ayagala kubeera mu bettingi enokakana tasootinga na bikuta awadde embuzi zo bakolaga dibe nga lye embuzi zo zifudde buveera embeera eyo kati buba ente eyo owadde ogimanyiziza omunnyo guno ogwa Epsom giteeremu mu mazzi n'embuzi yo nebu maguru ba mampi buno mumalaga buwe mmere nebwesibwa embuto teekamu ekijiiko kimu mu lita abiri ez'amazzi kugamba olubuto lugondwe olw'ente ebe ng'esobola okufuluma kyonna kyeridde nebwe liba eridde akaveera tejja kuyisibwa bubi kintu kikulu nnyo ate naawe ayina enkoko teekamu omunnyo guno ogwa Epsom mu mazzi gezinywa enkoko ziteeremu kugamba oziteeramu ekijiiko kimu mulita abiri ez'amazzi nti ruse enkoko naddala zino ezibiika amagi gagenda ne gaatikira mu nnabaana amagi bwe gaatikira mu nnabaana n'oyita baventi nale bonna n'obamalayo ku kyalo kumbe nga giri egyayatikira mu nnabaana nabaana avunze enkoko ebeera awo kino ekyensujja ekyemabega olaba kikubye bipu bwe kitikise wansi totya nnyo ziwe Epsom oluusi amagi gaatikira mu nnabaana nabaana n'avunda obwo bulwadde babuyita perinonitis perinotitis inflammation yenkoko kintu kirungi nnyo ate nga n'ekisa kye tulina okumanya Epsom oyo ayamba n'abantu n'ebisolo n'ebirime nakugamba nti ffe aba Prof Bioresearch ku ekotoryo mall omulamwa gwaffe omukulu kukuuma bulamu abantu basigale ku mapu mani animals plants jemye mapu musigalewo muleme kuvaawo ekimu bwe kivaawo namwe muvaawo kamala okunywamu ekikopo kya Epsom tukomawo tovaawo.